Yesu eye gombe wa mawanga gona yeke nyini yalibu julizi. Kitu yamba butajia maso gafe ku Yesu Kristo. Jagada kukakasa ntutorwana nangi. Urwana ne Katonda wange. Jolira mukama ofuko mukiseri abalala. Omulabi wa fomurungi nkula musiza nyo mulinya eliya mukama wa fe Yesu Kristo era nkwebaza olwa kaseera kofisi zaawo kubeera ngo twota buliro olutimbe olwa TV Gagadde 3ABN nebaza mukama olwebyo ebirungi byatukoledde era n'okusaasira okungi kwatusaasidde. Nzikiriza nti nno w'olyawo oyinza okubanga oli mu biseera byakusanyuka, twebaza mukama akuwadde essanyu. Ate waliwo bannaffe abanakuwadde, abafiiriddwa, abajjiddwako ebyabwe, abafiiriddwa oba ababadde bakola bizinensi ne zitavaayo nga babadde basuubira, n'ebirala bingi nnyo ebitaataganya obulamu bwaffe. Naye mukama Katonda waffe atugambye mu kyawandiikibwa mu Isaaya essula ejja kubeera yanamwemu olunyiriri olw'ekkumi, agamba nti totya kubanga nze ndi wamu naawe, tokeŋŋentererwa kubanga nze Katonda wo n'akuwanga amaanyi weewaawo, n'akuyambanga waawo, n'akuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Ekitegeeza nti nno ebintu byonna ebitusomooza tetulina kweraliikirira kubanga mukama Katonda waffe gwe twesiga, gwe tweyinulirako w'amaanyi. Ate ensi n'omujuzo gwayo gwonna bibye ate takomaawo wokawokka, naye era agenda n'atugamba mu Bafiripi essula ey'okubiri olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri n'ekkumi n'essatu ng'agamba nti nno tutuukirize obulokozi bwaffe n'okutya n'okujugumira. Era n'atugamba mu njiri olw'ekkumi n'essatu ekyawandiikwa ekyo kyagala nnyo nti kubanga mukama Katonda y'akoza mu ffe okwagala okukola okusiima kwe. Kale n'olw'ensonga eyo tuyaayaane nnyo eri mukama Katonda waffe asobole okutuukiriza ebiruubirirwa bye mu bulamu buno bw'atuwadde era omukisa gw'atuwadde okubanga tuli balamu olunaku olwaleero. Program Julira Mukama nateera tuyingiddewo okubeera nga tuwulira obujulizi guno omulundi mukama Katonda omuntu gw'atuwadde mu studio ye Nalongo Gasigwa Beatrice, omukyala omuggumivu obulungi ennyo era ndowooza omulaba bulungi nnyo wano. Nalongo, lamusa ku mulabi waffe. Omulabi ndaba nampuliriza mbalamusiza mukama waffe Yesu Kristo. Weebale nnyo, lwaki otusazeeko leero mu studio? Mu studio nga nze kujulira mukama bikulu byankoledde. Ha, okyogere n'eddoboozi ery'omwanguka mu butuufu. Akoze ebikulu bingi. Tuwereyo okusaba tugulewo program butongole. Katwebaze. Katonda waffe tukwebaza kubanga otukumye tukakakano nga kyasomuka obulamu. Weewaawo. Otukoledde ebikulu bingi, otekudde emitego gy'omubi nga n'egimu ku gyo gibadde gisobola okumalawo obulamu bwaffe. Naye Katonda waffe obaddewo mu mbeera zonna. Weewaawo. Tuzze nno maaso go oba programu eno egenda mu maaso okujulira erinnya lyo. Weewaawo. Tusaba Omwoyo Omutukuvu atulumye byonna okuyita mu Kristo Yesu Omulokozi waffe. Amiina. Agulumizibwe mukama waffe Yesu Kristo, atenderezebwe emirembe gyonna. Bwe tutyo tugenda kuwummulamu katono nnyo bwe tukomawo, Nalongo alyoke atandike okutulukira ng'atulaga mukama Katonda gy'amuggye, okusaasira okungi kwamusaasidde, emirimu amakula akola mu bulamu buno, obuweereza Nalongo bw'atuddemu. Agulumizibwe mukama waffe Yesu Kristo. Tovaawo kalira katudde. Okuyimba kukkakkanya ebirowoozo.
okuyimba kuteeka omwoyo gwo mu mbeera ey'okusinza Katonda. Okuyimba lutindo mwe tuyitira okukoowoola Mukama awamu n'okumwebaza. Ennyimba ez'amaloboozi okuva mu bayimbi ab'enjawulo n'ebivuga ebiwoomera amatu ebikubibwa nga tutendereza omutonzi obisanga wano mu pulogulaamu Yimba Nange ku 3ABN TV. Pulogulaamu Yimba Nange togisubwa buli Saturday ku ssaawa 2 ez'ekiro ate era eddibwamu buli lwa Sunday ku ssaawa 8 ez'emisana. Nange omwanjuzi wo Esther Okello, Esielo Queen. Eno ye program julira Mukama. Era twebaza Mukama olw'omukisa gwatuwadde nate olunaku olwaleero okubeera nga tukyaza Nalongo Gasigwa Beatrice. Nebaza Mukama olwa programu eno era munnaffe yakatweyungako kankujukize nti programu eno ebeerawo buli Saturday okutandika n'essaawa emu okutuwa ku ssaawa 2 ez'akawungeezi. N'olw'ensonga eyo tukwaniriza ate era ne tukusaba oyite n'abalala bangi basobole okwota obuliro programu eno nabo bafune ekiyinza okubanyulula okubasitula okuweereza Mukama Katonda waffe ekintu kyatwagaza olunaku olwaleero. Naawe atulaba nkwagaza oluvannyuma lwa programu eno okubaako ne kyewetwalira ekigenda okusitula okuweereza Mukama waffe Yesu Kristo. Amen. Obutaluyisaayo mulabi waffe Nalongo. Sevo. Awo wenyini we tubatutandikira osooka otubuulire Nalongo yaani? Nalongo afaawa? Atandika atya okkula okutuusa wano wali we tumulaba leero alina baganda be n'ebirala bwe bityo tubuulire. Sevo Nalongo nazaalibwa ewa tata wange omwami gwe baali bayita mwami Elunasani Kironde Lubwama. Mwami ono yafaako sebo tuli bafumbe amannya gange nze na Lumansi Beatrice. Okay. Tata wange yali Elunasani Kironde Lubwama. Okay. Okay. Tata wange nali mwagala nnyo erangomwana obuwala nyo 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 tata yayawukana ne mama kati nze nensigala ne tata naye namfaako nga ndi muto. Mama nali simutegeera mutegedde bukulu oluvannyuma lwa tata wange okunfaako. Kayajja luvannyuma aha twali ba protestante kyenjijukira. Naye tata nga amaze okufa bwe ngende wa mama nasanga mama yakakkiriza Kristo ne tata gye yali. Baali nga basinza naye okusinza okwo ne kati kuyinza okuba mu maka amalala gyekuli. Twasinzanga ssabbiiti ezimu endala nga tubeera waka naye nga tetulima. Kwegambanga ssabbiiti mwagitegeera dda amakulu gaayo oba oli awo naye tusinzaayo ssabbiiti zimu na zimu. Ewa maama eyo gye nasanga baafuuka abadiventi naye nga ssabbiiti basinzaayo zimu endala nga beekolera egyabwe. Naye okujjako okulima kwo tetwalimanga n'ebirala twabikolanga. Ku chachi twatuukanga mu divayini nga biri ebisooka ebya music nga ebyo twasanga nga biwedde ebiseera ebimu twasanga nga omubuli zaali ku kituuti. Kaakati nze lumu ne ngendako mu baana olwo mpeza emyaka egy'obukulu 14 bwe ngendako mu baana eyo abaana abaluwa abakyakya abato mu by'okuyiga by'abaana. Okay. Kati bwe ntuuka olisizaayo olubu lw'ebigere kati bwe ntuuka mu by'okuyiga by'abaana eyo nali muntu ayagala ennyo okusoma Oluganda n'otuusa kati ndwagala nnyo nga njagala nnyo somo Oluganda. Kati mu kuyiga
mubulizi abulira ne banonda okusoma ekyawandiikibwa otiyo ne nkisoma bulungi ate mu kiroboozi ekyo mukama kyakukwasizza naye ng'olwo maama ŋŋenzeeyo mbasanze nze sibiriimu bantwala butwazi ŋŋendeko ku kyaki nga nabo bagenda naye sibiriimu naye bakuwadde osoma ekyawandiikibwa kati kolwo bwe ŋŋenda bampa okusoma ekyawandiikibwa nkisoma bulungi omwami ayitibwa Muzeeyi Kkubo bwe bayita Muzeeyi Kkubo oyo ye yali mbaana kati bwe nkisoma obulungi sabbiiti eyaddako naŋŋamba gwe ogenda otusomera omulimu ate ebyo nga bye njagala nga byebikuzimba jjukira nkugambye twatuukanga mu divayini kati nina keera kubanga ŋŋenze n'omuki n'omulimu yes kati sabbiiti nina keera sabbiiti yaddako nakeera nnyo oyeeka nabaleka waka nze ne ŋŋenda ne nsoma omulimu ne ngusoma bulungi kati abasomesa abaali mbaana nga kwe kuli ne Muzeeyi Kkubo oyo baatandika buli sabbiiti okubanga bampa ekyokkola amiina kitegeeza natandika abeeko okubaawukanako nga nze olw'obuvunaanyizibwa nina okkeera nga nkole ki ŋŋende naye nga mu bulamu bwange njagala nnyo okusoma Oluganda kati nga bw'ompa kusoma nti nno ogenda kusoma kino ng'ekyo kinkolera amakulu agulumizibwe Yesu kati nembeera mu mbeera eyo bwentyo ne bagenda ngana oyo Muzeeyi Kkubo yalina kwaya ngaera bagiyita kwaya ya Kkubo yali y'abaana nga bagiyita kwaya ya Kkubo kati Muzeeyi Kkubo nanyingiza mu kwaya eyo otandika okuyimba etwayimbanga wetwagendanga okuweereza nga bampa ekyokusoma bampa ebyo ebinkolera nga babimpa era omwaka ogwo ogwa 1994 camp meeting bwe yatuuka nembatizibwa amiina nalina emyaka 14 ne kyatandika okunnyumira obuweereza bwatandika okkula mu nze owulira naye nga mukubatizibwa wali osalawo nga otegedde oba osalawo olw'okuba bakuteeseeko mu kwaya oba olw'okuba osomyeko ku byawandiikibwa era siina nnyo kye nali ntegedde nnyo naye nga wasalawo omutima n'ogamba kambatizibwe bwe bagamba abanaabatizibwa nga ndaba eriyo abagenda obbatizibwa nange ne ŋŋenda kuba yali camp meeting ne bayita ab'okubatiza aye nalina n'emikwano gyange nali nabo betwayimbangako nabo mu kwaya ya Muzeeyi Kkubo ne beewaayo batizibwa nange ne nkola ki n'obatizibwa ne mbatizibwa kwatirabuka omulabi waffe obulungi atulaba ku mutimbe lwa 3 obukristaayo lugendo ekigere ekimu kyekitwala ekyokubiri nekitwala ekyokusatu kitwala ekyokuna buli lunaku olugendo tulutambula era omuntu yenna ayibirira n'agamba nti nze kati ntegedde manyi olimba olina buli lunaku okuyaayaana okulaba mubaako ekipya kyoyiga otyo kakati bwe mmala okubatizibwa tugenda mu maaso n'okuyimba n'obuweereza obuweereza butandika okukula mu nze kati mbwagalira ddala otyo njijjukira olunaku lumu bateekateeka efoti bagiteekateeka sayidi olwo mbeera mu kikajjo bagiteekateeka sayidi z'ekajjansi bayitayo nakigalala kati nga ŋŋenda mu efoti nga ŋŋenda mu efoti nga ŋŋenda mu efoti obuweereza butandikira awo bugenda bukula kati nga ŋŋenda nga kati nze olwo nze mukulu mu kukkiriza kati nze ndeera bali abato be baakabatiza tubalera awo tuba tuli awo mukyala Ssebuli bwe yajja Nakirama n'akuba olukuŋŋaana kati nve Nakigalala njijja mu efoti Nakirama kati mukyasabira bya kuba olukuŋŋaana nawo watandikawo ekkanisa ku kitundu kw'embeera kati awo ntandika era naawe otandika okubalera kati we nvaawe otubulire mukulera ng'obalera otya mu kubalera nali sirondeddwa nti nnondebwa naye nagendanga ndowooza era obuweereza bulina bwe bubeera mu muntu nagendanga n'embeerayo okubabuulirira ekyetaagisa wano tukola bwe tuti okubeera nga mbakumaakuma naye ate nali muto kye njijjukira saali mukulu nnyo nga bwe njiga n'okubuulira omubuulizi bwe yabuuliranga nga mwetegereza kati nze bye nalabanga bwe yabuuliranga nga yeetala ku kituuti nga beetala ntandika oyiga obuweereza kati ntandika okubuulira njigira ku babuulizi be ndabye ku bituuti engeri gye beeyisaamu engeri gye basomamu engeri gye bakkaatirizaamu ensonga kati olunaku lumu nali ŋŋenze
eyo sisa bayite kanisa bali bayitawo sekiwunga ngomukadde nnonda bakadde bali mikwano gyange nnyo otiyo naye jukire ekero okusaba kulinga bwenkugambye kati nze ndi wanjawulo kulira nga bannonda okubuulira nga ngenda mbuulira ngezaako okukola bino bye mbadde nkola ki ndaba we nabuulira kadde nangamba obuulidde bulungi okuva olwo bwe baakolanga preaching program ngama erinnya lyange baliwaayo nga nkyali muto agulumizibwe mukama waffe Yesu Kristo akola emirimu gye okusukkuluma okutegeera kwaffe ate era ng'atugambye ti ffe tuweeyo emibiri gyaffe nga saddaaka bannange si maanyi gaffe geegakola Katonda yakola muffe era singa twewaayo naawe eyeenyooma atuddeawo mu ddiiro naawe eyeenyooma atuddeawo ku lutambi okulaba osobola okubaako nekyokola ne weewuunya n'engeri gyoka kikozeemu kubanga Yesu yakikola kituufu otyo kaakati munnange nga ntandika okubuulira kati ng'olwo okubuulira bakwetaaza kubanga oyambadde gomasi ogenda ku kituuti obuulire kati nze ndi munene ate ndi muwanvu ate mama wange mutono ate mumpi kati awugomesi ya maama yeyingirawo nga nesibanga gomesi ya maama mba ngenda okuweereza nga ngenda mpeereza olwa nti nali nkyali muto kati wempereza emyaka 18 eya maama yali tekyantuuka nensala amageza nti obuweereza baagala gomesi nengula eyange chokoli miaka 18 naye ng'ekijinguza buweereza okimanyi nti abawala b'ebiro bino n'okwambala obwambazi gomesi abanga akuyambye naye kati ggwe owulira mulinga olina okwambala gomesi kubanga olina omugugu ogw'obuweereza bwa Katonda ku mutima gwo otyo nange nga mpeereza nga mpeereza olwo n'okusoma nali nsoma naye ekinjijja mu ssomero Setaani abiyingiramu. Twatuuka ng'abaawo omwami omu gwe sijja kwogera linnya. Kati olwo mpeereza ennakigalala ng'ajja agamba bakadde bange nti eyo ennakigalala nkola gwa bwenzi. Kituufu oba oliawo abalala bakikola naye saakikolako. Nakaaba amaziga naye nga maama ng'amba neekaabya bya bwereere. Nenkaaba ne bangamba sente size ezibuze ezikuweerera naye tojja kudda ku ssomero nga ne maama akkiriza olugambo kyannuma nakaaba nakati bwe nkirowoozaako nkaaba naye kama nansaasira kale ne bikomaawo ngenda maaso n'obuweereza ne ntandika okwegomba effort ngi gye nnawuliranga effort ekirungi ewaka tebaŋŋaananga nga ŋŋenda so ova mu ssomero si bwakweyagalira naye ate sina lwakuba nti sente zaali teziriiwo naye maama yawuliriza olugambo ne taata bannange omulabe waffe omulungi ekituufu kiri nti sitaani tatudde ate sitaani afuba okukwata endowooza y'abantu kati mukama katonda ayise omuzaana we sitaani akiraba nti bw'anaasoma ate kijja kuyitirira gujja kubula asala kati awo akwata ku by'okuyiga kwe nkirabira ddala otyo kati embeera eyo bwe yantuukako n'endowooza ne ŋŋamba ekituufu buweereza bwe buntuusizza ku kino kati kye nnina okukola kuweereza katonda ne ntandika ng'ogenda mu efoti. Efoti yange yasooka yeyo gye ŋŋambye mukyala Ssebuliba gye yakuba ennakirama. Efoti yange yasooka okukampinga naye ŋŋenda mu efoti endala naye nga sikampinga. Kati nkampinga. Olwamala efoti eyo mukyala Ssebuliba yantikka ne tujja ffenne Nansana. Ne tukola efoti ennabweru. Efoti ennabweru awo ku ggombolola. Bwe twamala effort eyo olwagimala ne tusigalawo ne tukola follow up bwe yaggwa ne ndyoka nzirayo eka
Nena ina katuke kansanga bategese effort yesisa. Kati oba mweno da mweno oba mweno da mweno. Nengende sisa. Mba nakave sisa waite kisera kitono ne bategeka enkungane zali eza campus. Campus kitegeza ki? Lyali linyalye bali bazungu omwami n'omukyala. Ebe baziteekateeka. Aha, omukyalo ba yali ku center. Omwami twali naye entebe. Nengenda mwefoti eyo. Kati we naveyo nali nakavaayo kyala sebulibo oyo kwe kujja. Nangamba njagala nina omuntu wange gwe njagala ofumbirwe. Kati nantwala olunaku lumu njijukira. Mukyala Ssebuliba omuwulizi w'enjiri eyakola effort n'obusisinkana ye wammwe akulabyemu omugaso simanyi ate nga bagamba eriiso ly'obukulu awaddugala bwe bakola ki bwe walaba alaba nga waliwo omuntu omutuufu ayinza okuba n'amakulu ag'okugasa Katonda akuwase bwendowoozezza bulungi oba oli awo otyo bwekimale kati nga nga tukole enteekateeka nga zigenda mu maaso sokukwatiddemu Katonda obulamu bwaffe omulungi atulaba olugendo lw'obukristaayo luwooma nkikkiriza nti effort etandise okuvaamu ebibala agambye olunaku olulala kakati nno oluvannyuma lw'okuwummulamu lindirira ekyaddirira tovaawo kalira. Yesu eye gombe wa mawanga gona yeke nyini yali bujulizi. Kitu yamba butajja maso gaffe ku Yesu Kristo. Jagada kukakasa nti torwana nange olwana ne Katonda wange. Jolira mukama ofuko mukiseri abalala. Sanyu obanako amaka kusalawo oko sanyu boli salawo naku no salawo amaka gakwata kulamuno nobugendo okujja. In fact amaka liyagulwe tono liyoku nsi. Na yo inzo tiyo kwe walogo bii nenaku avanji vye bayitamu. Programu amaka tulambule nsonga zetusanga mumaka. Oyagale sanyu mumaka ago ononya mubezi oyinza okuza abaana b'otazaala n'ebirala bingi mu puroguraamu amaka buli Saturday ssaawa 3 ez'ekiro ne Wednesday ssaawa 10 ez'emisana wano ku 3ABN TV Uganda. Ebiddirira simwogerere kubanga uno mu studio otyo
Kakati sebo tufumbiriganwa ni Salongo. Kyesama nyanti Salongo yali mukyufu mujja. Na musanga aina abalongera uredenga ye Salongo. Yensonga lwaki ngambye nti tuina abalongo ba mirundi ebiri. Ye na musanga aina abalongo nga nakato yaliwo. Nange nenzala abalongo nensigazaako babiri. Kati bwe tufumbiriganwa olw'okubanga yali mukyufu mujja. Ebintu yali abitegeera bulala, nange nga mbitegeera bulala. Nze obwongo bwange bwali butegeera njiri. Ate obubwe njiri teyaliimu. Kakati nze bwe nawuliranga enjiri obuweereza kweganga ekinnyumira buweereza era namugambanga kuba twakyankalananga buli lunaku. Nga mugamba nze sigenda mu bbaala, sigenda mbinyumu, awo kutulinaana. Walingawo hall mwe basanyukira. Nyenga simanyo baba tunule eno baba tunule eri. Nga mugamba nze ebyo byonna sibitegeera. Kyentegeera ki? Njiri. Naye nga tebitegeerekeka mu ye. Wagenda ng'oba ogenze na mukadde wa kanisa kulambula bantu nti oyo omwagala bwe wakolanga bw'oti nakaba amaziga. Ekiseera ekiwanvu nga nkaba amaziga. Naye buli we natuukanga we nafuna omukisa gw'okusaba nga bane bansabire amaka. Ne nsabiranga ekyo. Naye Mukama n'ansaasira. Era nsirikirira muli n'ennoonya kye nnyinza okwebaliza Mukama nga sikimanyi. Kubanga embeera yali mbi. Ng'olabira ddala akalimuko Katonda kakuwadde. Kagenderera ate kagenda lwa bufumbo. Kituufu. Ate ng'obufumbo Yesu kennyini ye yabutandikawo. Naye nga buli lunaku nze mbeera mu kukaaba. Nina abantu abampaniridde. Olunaku lumu njijukira waliwo mukyala bamuyita Goretti Segawa. Waliwo oba kwali kuyimba mpaka za kuyimba za bakyala. Kati ng'atembeera walako nanga saagala osigale mabega nga sina transport. Nangamba ngenda kuteekanga mu transport ojje mu practice tukole ki? Tuyimbe. Kati ennaku z'okuyimba ne njanga ng'omukyala oyo anteeka mu transport. Lumu Salongo yangamba senga obadde mukamwa nnyina. Nayomba. Nensiriikirira. Nensaba Mukama. Nempaliriza ne mmalako. Naye nga nina obuvunaanyizibwa ekkanisa gye twalimu yali nto. Nga nze alabika ng'omukulu. Kati ng'obuvunaanyizibwa mpeebwa obuvunaanyizibwa nga bungi. Kati bwe baagiranga church board nga gwe oyina okugenda. Nga mbuuza. Bwe banoonyereza bwe bati nga gwe mugezi wekka. Gwe otegeera wekka. Teri mulala abisobola, gwe obisobola wekka. Nayina embeera enzibu. Naye olw'okuba nti obuweereza nga buli mu nze naweerereza mu bugubi. Mu bugubi navumwanga lumu waliwo omwana omulenzi yanvugako ku boodi okungi gye nnansana obudde bwali bugenderedde anzize eka. Tutuuka eka twamusanga atudde katebe ku kifugi n'amugamba muzze gy'omujje. Omwana oyo yakwata piki n'avuga n'agenda n'andekaawo. Naye tebyali birungi. Olunaku lumu Nsumba Kalumbo oyo twali tufuguze ekifo. Kati twagala okuteekawo okko we tusinziza. Tugendeyo tunoonya emiti, twasiba tukola obudde olunaku lwonna obudde okuziba. Era emmere twagiryako lw'eggulu kumpi kawungeezi. Kati ne ngamba yeeka, ngenda kukola ntya? Ne nsaba ku mmere eno ntwalireko Salongo. Yangamba tagenda jirya. Tuyina gye tulimira wala. Wala. Ne yangamba ngende nsogge lumonde. Mulete. Mufumbe. Ye mmere gy'agenda okulya. Eno gy'olese ng'eri mufumbe tajja giryako. Hey! Baba jjawo. Era. Salongo ayagala eri. Fresh. Gye bajje mu nnimiro ne bafumba ng'alaba. Tayagala gye balese. Omanyi ekyawandiikibwa kigambye Matayo 10. Asatu mu mukaaga, asatu mu musanvu. Abalabe b'omuntu banaabanga ba mu nnyumba ye.
Era nagamba nti ayagala kitaawo oba nnyina okubasinza nze tansaanira, ayagala mutabani oba muwalawo okubasinza nze tansaanira, n'oyo atakwata musalaba gwe n'agoberera ennyuma wange tansaanira. Olabira ddala embeera etabuse naye ng'ate olina omukugu ogw'obuweereza. Nze ndi mukyala ayagala ennyo okubuulira, yagala nnyo okubuulira n'okubeera nga okubudaabuda abantu senga abadde mu buzibu mbeerewo. Naye ng'ate bwe nnaagenda awali obuzibu ateeka bibi. Mbadde nkunnyonnyola lwagaana okulya emmere, musumba yali akyaliwo. Naye nga bamumanyi kuba ekkanisa ekyo kifo kye gavumenti twagala okutandika tulina we baali bagobye ekkanisa nga tusinziza mu nju. Ndi muweereza mu nnyumba eyaffe yakkiriza tusinzize mu nnyumba kuba mu kkanisa baali batugobyewo. Kati tusinziza mu nju ewaka. Nze ngenda mu nnimiro kuba Mukama yali yatuwa omukisa gw'emmere. Ne ndeeta emmere ne nfumba Abakristaayo ne tusinza ne bamaliriza ne tulya. Ebyo byonna ng'abikkaanyaako abyagala. Naye nga tusinza ng'ali mu buliri. Nga ye tazze. N'avaayo najje n'ayimirira mu mulyango ng'omusirikale n'atunuulira ku bantu bw'ati n'abayisaamu amaaso n'addayo mu buliri bwe. Ng'owulira otya mutima? Mukama yamanyi. Naye n'engeri Katonda gy'amukwatako n'agamba akkirize okukuŋŋaana kubeere mu nju ye ate ye n'awaganyala. Mukama nga w'amaanyi. Naye omusumba amperekera. Newankubadde waali wala. Musumba Kalumba yamperekera. Ne tugenda ne tusogga lumonde n'ensala endaga ne tuva ewaka nga buwungedde. Nga buwungedde bukutte bwe buti. Ne tusogga lumonde ne musumba n'ensala endagala ne tujja. Musumba n'andekawo. Kye mmanyi nti yagenda ansabira busabizi yali talina kirala. Nga musumba ye omusaalo ng'amumanyi bulungi. Ng'amumanyi. Kubanga kabeka singe naye yali gambye nti nno ng'amumanyi atya n'amuzza. Musumba n'agenda n'ensigalawo ne nfumba emmere paka we yajja ne mmuwa n'alya. Nali nze sikyayina galya nga nali sisobola n'alya. Nye tuzze mu mbeera efaanana bw'etyo nga Setaani alwana. Alemesa kati gwe wakiraba n'otegeera nti si Ssaalongo. Aha. Maanyi gali mabega we. Amaanyi gange kwali kusaba. Naye nga ye Ssaalongo yamala n'akitegeera. Eyo gye njija. Enyabo tujja otyo. Kaakati awamu n'okusaba Ssaalongo njijjukira olunaku lumu ne ssabbiiti eyo tetwagisaba. Sabiti, Ssaalongo nga mazeeko emirembe, Ssaalongo nga nvuma, teyankubako. Naye nga anvuma n'akimalirako. Lwa buweereza nga oba ng'alina Mukama. Kubanga ndabira ddala of course tugamba nti gali amaanyi. Naye omusajja yagenda n'agamba nti tugenda okunenya Setaani. Naye nga bwe yali atukema, ffe yatusanga tuyimiridde tutya. Omunenye ogamba tubanaye Setaani naye gwe ng'oyimiridde otya? Kwolwo nawulira nga kinsuseeko okuba yanvumira abaana n'anvumira n'anvuma ne mpulira nga kinsuseeko ng'omwoyo w'okusaba simulina. Ne ntuula awaka n'amaze n'agamba yangu atugende tusabe. Ssaalongo? Ssaalongo. Twali tugenda Nansana olwo tusinziza Nansana. Otyo? Nga sijja kusaba. N'agamba kati nze n'agenda ne bambuuza nti lwaki tozze ne nziramu ntya. Kiri ku bantu oba kiri ku Katonda? Nemugamba ky'onoobaddamu ky'onaabaddamu. Teyasaba naye yatuula awo ewaka n'asirika. Kati olwagira ne nkubira oba maama ye yankubira essimu oba nze namukubira sijjukira. Naye kye njijjukira n'agamba maama nti binnemye. Ebyobufumbo binnemye mpulira nkooye. Nze namukubira maama nalina bulaza wange. Kati n'aŋŋamba nti nze naleeta bulaza wange ewuwe tubbe ebintu bye.
Nyenga newe yali ajja muyaye yaye brother wange anzirako we yebye kanisa ya bigana newe yali ajja yajja anonya bununya nzisama nyabwe yajja kati nalyo kangamba wagende eyo ne mutesa ne brother wo ajje wano mu bebintu byange ne mpulyanga kimpitiriddeko olwavumidde bingi bingi ne kya kigattidde kuli kyenva nkubira mama ne mubuza mama kigozi bwe yali ajja wano nze namuyita n'agamba nedda Nemugamba lwaki banvuma banvumira ebirala naye byakigozi baleme kubinvumira Nemugamba salo banvuma natuuka ku kisembayo mpulira mbikoye mama nangamba mumpe nemumuwa kati nangamba mama wange mulwadde wa pressure kati omukazi omugamba ebintu ebigenda omukubisa pressure biki nemugamba kabimanyi kati mama nayogera naye byayogera naye yene yerungi ya Kati mama nadda jendi, ngatenze ndi mukambwe nyolo busungu bunji. Kati mama naagamba, kakati pressures genda kunkuba, kubanga oli alinga kakanye ate gw'oli waggulu nnyo. Ne mugamba mama bazikube. Ze ndikoye. Kati ne baba omuvuddemu. Ndikoye. Kati agenda okulaba. Nenga mu byonna, kubanga nkulaba gye tutambula gye tulaga. Ndabira ddalanga omuziziko guli wakati wo n'obuweereza. Kituufu buweereza. Era njagala tutekenye obuweereza bwo okyabulimu. Nnyo okyabunywezezaawo. Okulaga obuweereza wakati wange ne Ssaalongo. Otyo. Kati bwe yagenda okulaba naye nga nkambuwadde naye sikambuwalangako. Kati bwe yalaba nkambuwadde ndowooza naye mulindo n'atandika oba okuzaayo akatambi ku byakola. Okwekebera. Wanaga mama ne mugamba kino na kino na kino na kino navumira kino navumira nkoye ne mugamba nze kimu kye manyi mbulamu bwange kuweereza sinywa mwenge sigenda mbinyumu sigenda mu muki buweereza bwentegeera nga ndi mukambwe nnyo yali nagamba singamba dde nsobola na mama wange singamba dde kumpi naligenzeke wa mama wange ne mugamba obo genda genda kati olunaku olwo yasiba mukakamu nnyo nnyo Era lwe lunaku lwe twasembayo okuyomba ne Ssaalongo. Ebyaddirira Ssaalongo yayingira obuweereza. Amiina. Siyinza kwenyumiririza nti ndi muweereza osinga Ssaalongo. Agulumizibwe Yesu Kristo. Ssaalongo aweereza Katonda we n'omutima gumu. Nenga mavivi gano. Kituufu. Eri Yesu Kristo. Kituufu. Waliwo abantu abalowooza nti asobola okukyusa omuntu mu maanyi ge. Nti obanga ayombye ennyo, obanga alwanye ennyo, obanga amuteeseemu ssente, amututteke Dubai oba wa mu nsi yonna. Naye nga Bayibuli etugambye nti Mukama waffe Yesu Kristo ye yekka asobola okukyusa omutima gw'omuntu. Kituufu. Tumusabe, musabe newe Kabaka Ssonga kafaanana katya. Embeera yonna gwe gy'olabanga teteredde era ng'osuubira nti nno omulabe yagisikuula tudde eri Yesu. Kituufu. Ssaalongo akyuka. Ssaalongo akyuka. Tekyakwewuunyisa nnyo. Tutandika okuweereza babiri saasooka bitegeera. Ngalinga kwegamba akukeneka. Aha. Nga wentegeerera nti Ssaalongo aweereza. Ssaalongo. Kwatiriramu hapo. Wentegeerera. Nti tannimba. Ssaalongo kituufu aweereza. Wenyini awo we tugenda okutandikira. Kituufu. Tokwata ku TV yo, nywera, kalira, katudde. Honda ayagala abantu be okusima enteekateeka y'emmere mu ngeri etaalwaza obulamu waffe. Waliwo obukwakkulizo bwe twetaaga okutunuulira eri ffe ffenna abaagala okukuuma obulamu obulungi. Ffenna twetaaga okubumanya era okubuyigako. Obulamu bukolebwa ebintu bingi era ng'ekimu ku byo y'endya yaffe. Kyovola ba program efumbiro ekuleetedde engeri gye tuteekateekamu emmere ebyokunywa ate nga bigasa obulamu bwaffe. Lwaki Katonda ayagala tulye bulungi? Kubanga Katonda atwagala.
era atwagala nga tuli balamu naffe tusobole okumuweereza obulungi. Okimanyi nti abasika panyoni kutyo abamu tebamulimu bwetyo wamusiikisa ekituufu bw'omala omusiikisa olina mulimu. Gasingira ddala ku gali abantu amata ge bamanyi ag'ente naye ate gotte kuba ag'ente galina nabyo g'ebirisa byago naye ate gajja ne kuba wandikiisa side effects n'ebirala bingi tobusubwa ku program effumbiro nga tukuleetera abafumbi ab'enjawulo nga batulaga engeri gye tuyinza okuteekateekamu emmere yaffe buli lwa Sande essaawa 5 wano ku 3 ABN TV nange omwanjizi wo Nantume Nora. Eno ye program julira mukama era otutuse wano otutuse mu katundu akasemba yo mu program eno lunako olwalero chara narongo Gasigwa Beatrice atubulira ku lugendo lwe olw'obukristaayo narongo otuse ku mbeera olulabira ogamye nti nno mu kaseera mpawe kaaga kyalinga kyakibwatukira ogenda okulaba Saalongo ng'akyuse naawe kennyini weekanga muno ogamba ddala akitegeeza oba alimba naye ate we tumalidde ng'ogamba nti mutuufu wagenda okukiraba nga byaddala awo wennyini we tuba tutandikira twagala otuwe ku bujulizi obukwatikako mukama engeri gy'akusaasiddemu engeri gy'olabidde ddala omukono gwa Yesu Kristo nga guli mu bulamu bwo newankubadde ng'oyita mu kusomooze bw'okungi kakati ssebo tubeera mu kkanisa ey'ennansana olunaku lukya balonda abaweereza batulonda njuka banonda ku badinkoni basooka ne batulonda ng'abadinkoni ne Saalongo ndaba obuweereza bwa Saalongo nga yateeka mu nze amaanyi dinkoni ffe badinkoni tulina okukola kino ffe badinkoni tulina okukola twakutanga ekkanisa y'ennansana babiri netugikuuta nga betukola nabo tebalabise netugikuuta babiri netusomba amazinga bwe tukuuta tandikolabo abaana temubakubiriza nabo okubeera nga bayingira obuweereza abaana gye tusinziza nga wala tetuli nabo kaakati tuva ku budinkoni Saalongo bamulonda okubeera omukadde ow'ekkanisa olunaku lwe baamulonda okubeera omukadde w'ekkanisa nina abantu abankulisa abantu abajjangako ebbanda ng'abaweereza basinza ababuulizi be basindisa okuweereza ne balabanga Saalongo bw'abeera mu buliri bwe Saalongo bw'avaayo najja abatunulako abantu ne bankulisa abajjanga okusinza naawe ewaka kati ngaabasaalongoafuuse mukadde ng'afuuse mukadde wa kkanisa bantu ne bankulisa naye nga kyebankulisa nange nkirabako makula oboolyawo mukadde naye simanyi kyagenda kukola otyo Saalongo nga yakaweebwa obukadde yalondebwa ku buweereza agenda aweereza ekabulengwa Saalongo yatandika okugenda ekabulengwa ng'abuulira abantu nju ku nju ng'ababuulira Yesu anaatera okudda tunaatera omulaba ku bire nga n'agamba ssaawa 9 ŋŋenda ne bw'aba talidde ng'agenda Saalongo luli yambuuzanga gw'obisobola wekka gwe mugezi wekka era gwe wekka gwe balonda Saalongo yatuuka n'aweereza obuweereza ne busukkuluma ate kati ye omutima setaani n'ankema okumubuuza kati gwe wekka oyagala omuddiza akawuna bannange naye mukama n'ansaasira naŋŋamba weebaze bwebaza amiina ne neebaza bwebaza ng'olaba bye yakugambanga ng'ate yabiise nako nga yansuseeko Saalongo ng'alowooza buweereza bwe katolina kirala ky'oyinza mugamba awali obuweereza kale nga tekiriiyo ng'ogenda mugamba ki wenjogerera kati ne bwe bampa ekyokukola mu kkanisa ne mba ng'asikattiramu antwala lwampaka
ne bwe ngamba nti sente sina transport amunonya namumpa ne bwaba tamulina lwaki lyamwebola omulabi waffe omulungi naddala njogera naawe omukristaayo agamba nti nze ndi wa Yesu weegendereze abantu betumanyi betunyooma betulabanga tebannaba kukyuka tebannaba kutereera mu buweereza ne tugamba nti nooyo yaggwa dda ne tubasalira emisango mulimu abantu ng'alindiridde lunaku lwe kubanga enkola ya Katonda esukkuluma okutegeera kwaffe tulekeraawo okusalira abantu emisango Saalongo yayimiriranga n'alatta mu mulyango ng'eno okusinza kugenda maaso mu nju ye kaakati yagoba mukyala we okugenda okuweereza awo wanyuma wengine bwe tubatutandikira awo otyo kati obuweereza Saalongo abwagalanga bw'okiwulira abwagalanga bw'okiwulira era nze nnyinza okwogera ekigambo ekigamba nti Saalongo yampaniridde mu buweereza amiina ampaniridde kubanga buli ekyetaagisa afaayo agulumizibwe Yesu afaayo nina ebintu bye neewuunya twayingira Master Guide ne Saalongo nenze nendabikanga gwamu amaanyi ngatika ebintu si byangu ne Saalongo agezezaako okumpanirira Master Guide ne woba olingaagaana n'akutwala lwampaka ne bw'okola otya buno obuweereza ate obuweereza tulina okubuyiga okubutegeera tulabe tugenda kuweereza tutya Nannemerako nze Master Guide nali badde namuvaamu dda. Naye Saalongo akulemera ku kye bayita buweereza kati akulemerako. Amiina. Tutuuse ku nkomerero nga tugende kazi mu camp out. Ne wakati wali wadde ekikumi. Ne mugamba tubireke. N'agamba lwaki linnaazeewula. Naye nga tugenze obuweereza tubutegeera obuweereza kye ki. Amiina. N'olw'ensonga eyo. Kiki kye mmanyi ku bigambo ebyogerwa waliwo ebigambo ebyogerwa nga biringa ebyolubalaato waliwo ekigambo ekyogerwa nti tewali kirema Mukama simanyi oba omuntu asobola okyogera nga kijja ku ntobo ya mutima gwe nenze nkyogera nga kijja ku ntobo ya mutima gwange nti tewali kiyinza kulema Mukama bw'abeera nga Katonda yasobola okukyusa omutima gwa Saalongo nga kati njagala nkubuulire nze bampita mulogo Anti Saalongo bwagira najeyo piki ne tutuula ne tugenda. Mugeze kuweereza. Kuweereza. Tebolaba. Tukwata piki ne tuzunga ne tuddeno ne tuddeeri ne tuddeeri. Agulubiziwe Yesu. Aba famire ya Saalongo bamanyi nti nze ndi mulogo. Oo. Namuloga. Kati ya Yesu. Nzunza muzunze. Si ya good name. Ne yakyewuunyisa. Si nze muzunza. Yesu ye ya azunza nze. Yakuzunza. Saalongo kakati yazunza Naalongo kitufu mukama agabulungi jjo nzikiriza nti mukama waffe Yesu Kristo alina ebibyabye byeyateekateekedda ate nno ekyokulabiraka kituwadde kuviira ddala mu byawandiikibwa kubanga tutunula mu Bayibuli tulaba omusajja gwe bayita Pawulo nga mutuufu Pawulo yali musajja eyali amaliriridde okugenda okuyigganya abaali babuulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kituufu. Naye mu bikolwa byatuma essuula ndowooza ya 9 ng'ali ku lugendo agenda Damasiko laba Yesu Kristo bw'amubuutikira n'ekitangaala n'alyoka amuwa okubikkulirwa Pawulo kwe yafa ng'akyakulojja. Pawulo yaweereza Mukama okusukkuluma n'abo Yesu be yali nabo emyaka 3 era yagamba nti nno I was the least. Nti nze nali nsembayo wansi mu batume bonna naye ne nfuuka eyasukkuluma bonna so si nze wabula ekisa kya Katonda ekyali kikola mu nze kituufu bannange Yesu yakola tuve mu bino ebyokulowooza nti nno gundi alemereddwa nti ŋŋenda mukuba empya akikole Yesu yakola tugende ku mavivi tusabe Katonda omuntu aterere mu Yesu kubanga tuwangulira owulira otya nga Saalongo akuzunza akutwala mu ekyo omutima gwe kye gwayagala ennyo okola neewuunya bukulu bwa Katonda amiina Katonda asobola okukyusa omuntu alinga Saalongo kyekyo kyoyogeddeko ekya Pawulo ye kubanga Saalongo ne Pawulo oba oliawo enjawulo eyinza okubaawo naye ntono nawulira ng'emirembe gimpeddeko
emirembe gyanzigwako katujulira gyesomba nze ewaffe okuyita mu buweereza mu maka gaffe buweereza bwokka nga bwe butukyankalanya tetwalina mirembe kubanga twayumbanga enkya n'eggulo kuba byenkola ebyange nga ye tebimugasa tabirabamu ne kati tulina emirembe emizibu embeera ne bwetunyiga oba etunyiga etya buli omu agumya munne gwe mbadde ngenda okujira ddala wennyini awo kubanga Yesu Kristo atugambye nti tulina okuyiganyizibwa kubanga naye yakola ki teri mukristo yayinza kugamba nti n'emirembe gyesomba giferu neri neri tuwulira ffe twatereera kubanga wateekwa okubeerawo okusomoozebwa awo wennyini nnyini wenjagala tutandikire otubuulire ku bisomooza ebyo bye musisinkana newankubadde ng'obuweereza bugenda mu maaso sebo simanyi nti bino nsobola obyogera n'embimalayo tandika kubanga tusoomoozeddwa nnyo mpulira ne tutuuka okwagala okuttibwa waji ne olw'okubanga tuli tukkiriziganya otyo fenna tugenda ku maviivi agulumizibwe Yesu bingi ebitusoomoozezza bingi tutuusa abaana okwaga kubanga nagambye sanungu namusanga ayina abaana be abaana okwagala otutta babaagala ebyobugagga otyo ne batuleetera abantu lumu batuleetera abantu ekiro kwatako mpola awo wennyini nsaba mukama omulundi oguddako twogere ku bisomooza ebyo bingi njagala tubisengeke bulungi nnyo omulabi waffe ategeere okuweereza Yesu Kristo si muzannyo bingi naye ekisoomooza eki kale byonna biyinza okuba nga binene naye waliwo ekiringa ekitono naye ng'ate kitukutte entege n'amagulu ekyo kyennyini ekyo kyennyini kye tujja okutandikirako ekyo njagala otunule mu kamera osibirire omulabi waffe entanda ng'omutandikira okusinziira nga bw'otambuddemu okutuusa wano we tuli kaakati omubuulire omulabi waffe omulungi oyo obwesigwa obwa mukama waffe Yesu Kristo kati mukwano gwange omulabi atulaba kimu kye mmanyi nti Katonda tewali kimulema Katonda waffe mwesigwa kimuffe kwe kuddira obwesige bwaffe tubuteeke mu ye byonna bisoboka Katonda waffe tayina kisobola mulema gwe obeera okitadde mumikono gyo mu mikono gye gwe mutegeeze naye ng'oyina okukkiriza kimu kye mmanyi Katonda waffe talina ntundu amiina nze nasabanga mu mbeera yonna ne we nnaabanga mmanju nga ntegeeza mukama ebigaanye talina ntondo gwe mutegeeze mu mbeera yonna oba oli mukuba otambula mutegeeze kubanga talina ntondo atuli kumpi awo otyo naye ate Katonda waffe nga talina ntondo waabujja oba oyagala akole ebibyo bakuyita kutaatagana ate otunula eno n'eri kwemasaga obwesigwa bwe bwonna buteeke mu ye nze naddira obwesigwa bwange ne mbuteeka mu Katonda Katonda akoze bikulu byereere nze bwe ntandika kuwa bujulirwa nina obujulirwa bungi kuba Katonda byankoledde kati okusinziira ku ebyo Katonda byankoledde nina okukkiriza nti byonna bisoboka byonna bisoboka kasi toddira obwesigwa bwo n'obuteeka mu Katonda mweteefuteefu okukola ku nsonga zaffe agulumizibwe mukama waffe Yesu Kristo amiina mulabi waffe omulungi ndabira ddala nga mukama Katonda alina omulimu gw'amaanyi gw'akola mu buli ssekinnoomu ffenna teri muntu amaze ffenna tuli mu lugendo ate tewali muntu n'omu yali alabye ku Katonda kituufu ate tebakulimbanga nti waliyo Yesu omulala waliyo Yesu ogu omu ye yekka eyali atuukiridde mu lulyo lw'abantu kituufu era bwe kubanga kuyaayaana kabeere mugagga kabeere mwavu kabeere muyindi kabeere mudinka kabeere muchayina kabeere muwarabu ffenna tulina kuyaayaana eri mukama Katonda waffe alyoke agulumizibwe mu bulamu waffe buno akole ng'okwagala kwe bukuli nsaba mukama Katonda obeere omu ku abo baagenda okusitula naddala mu nnaku zino ze tulimu
ez'enkomerero okubeera ekibyakye ekigenda okukyusa abangi eri obutuukirivu. Nsaba Mukama Katonda akukozese, nsaba Mukama Katonda akusitule, nsaba Mukama Katonda akulage ku kisaakye, nsaba Mukama Katonda akuwe obujulizi obukwatikako nti ddala yali emabegawo yakola. Situkava mu ddiiro, situkave waka, ebintu byo tundako, funa ku ssente z'oteekayo ziweereze enjiri esobole okutuuka mu buli kanyomero bannange, tutere tuveewo tugende eka. Kubanga agambye nti nno yetaluddeewo. Naye tayagala muntu yenna kuzikirira mu butamanya. Teri muntu yenna ajja kuba na kyekwaso lwaki teyasobola kukola ki kuyingira ggulu. Kale n'olw'ensonga eyo twagala okumaliriza okusooka kwa byonna nga tukwebaza okubeera ng'ogumiikiriza okutuusa kaakano era kansabe mwannyinaze. Tuweereyo essaala eggalawo. Amiina. Katwebaze. Tukwebaziza Katonda waffe kubanga otukumye otuuka kaakano nga tukyasa omukko gw'obulamu. Twebaza olw'obuweereza obwa pulogulaamu eno. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala. Ate tetulema kukwebaza kubanga oli Katonda addamu okusaba kwaffe. Twebaza olw'ebyo ebibadde mu bujulirwa kubanga Mukama tulaba obukulu bwo. Bangi abawulidde pulogulaamu eno n'abagirabye. Nga bagirabye Katonda waffe nga babadde n'embeera efaanana bw'etyo n'okusingawo. Okukkiriza kwabwe kaba kuteeke mu ggwe. Katonda waffe nga basaba erinnya lyo nga baddukidde gy'oli tusaba nga twegayirira. Oddemu okusaba kwabwe. Nga bwe waddamu okusaba kwange Mukama, bw'oba oddamu okusaba kw'omukyalo oyo, bw'oba oddamu okusaba kw'omwami oyo, bw'oba oddamu okusaba kw'omuvubuka oyo, kubanga Mukama tukwetaaga nnyo. Ate gwe Katonda waffe. Katukuweerenga obujulirwa Katonda waffe olw'ebikulu by'otukoledde. Naffe tulabe omukisa mu maaso go. Enteekateeka mu studio muno zonna tuziteeka mu mikono gy'oziwa omukisa. Obwetaavu bw'omulimu guno mu studio eno genda mu maaso. Mukama obutegeera osinga ffe bwe tubutegeera. Kyetuva tusaba nga twegayirira obwetaavu bwonna obukoleko ng'okusiima kwo bwe kuli. Omulimu guno gusobole okugenda mu maaso n'okuweesa erinnya ly'ekitiibwa. Abaweereza bonna mu studio eno mbatadde mu mikono gyo okole ekisingako obulungi olw'okuba twaza omulimu guno mu maaso. Ekisa kyo kyeyongere gye tuli naffe tulabe omukisa mu maaso go era tukole byonna olw'okuweesa erinnya ly'ekitiibwa bwe tusabye n'okwebaza nga tuyita mu Kristo Yesu omulokozi waffe. Amiina. Amiina. Yebazibwe Mukama waffe Yesu Kristo. Omulabi waffe omulungi okujjukizaako program Julira Mukama ebeerawo buli Saturday okutandika n'essaawa emu okutuuka ku ssaawa bbiri ez'akawungeezi. Togisubwa nate tuddingane wiiki ejja ssaawa ze zimu. Bye bye. Amen.